obulamu busaanidde okwebazibwa eri Katonda. Mwebale nnyo abatako okwebaza Mukama, mwebalire ddala. Bw'ogenda okwebaka mwebaze, bw'osuukuka mwebaze, bw'otuuka ku mulimu mwebaze, bw'okomawo ewaka mwebaze. Abantu bonna bateekeddwa okukimanya nti okufuluma n'okudda mukisa nnyo okusinga okufuna ssente. Ssente ozeetaaga, naye ssente nnyongereza. Ssente ozeetaaga, naye ssente nnyongereza. Eky'amaanyi eky'ebbeeyi ekisinga kwe kufuluma ewaka n'otuuka ku mulimu.